Pastor Bujingo avumye Bobi Wine okufaako obufi olw'okumanyira alien skin mbiyina mu maaso awo. Dr. Jose Chameleone Kyakoze Bobi Wine nabyo mbiyina mu maaso awo. Dota olwa alien skin nawo terunaba kubanga ate luggwa. Mugamba mutya mwasuze mutya kansubire muli bulungi ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo n'omugimpa eri like era n'ensaba go yenna mukwano atanaba kusubscribinga wano ku Suvi News nti mukwano subscribinga era onyige mu notification bell oleme subanga byonna byemba nteekayo. Munange baba jaji ba kuno batandise dde okusookeriza ku sayidi ya Bebe Kulu oluvannyuma lwa Dr. Jose Chameleone okumala emisomo gye bagambye mbw'ate omukulu munange Bebe Kulu ye ali ku kinywa tekimanyi bo bagambye mbu oyo omusajja teyasoma Bebe Kulu naye ate oba ali ku ki kuba ndaba nga we babadde babisanya ate omu bamutikidde bannanga nti banoonya entala teweba nkugjeeyo. Munange Bobi Wine tumanyi bulungi nnyo alien skin yagera n'avayo wano n'ayogera nga asaga ku bintu kale ebya politics munange ne bamuwalabula sayidi ezeyo naye bo munange abaana batandise okunoonyereza Bobi Wine ono nga tenaba kugenda ku ludda lweyo lwa Nuupu munange naye bano abantu nga yali abatambuliramu nnyo bano abantu nga yali abatambuliramu nnyo abo ku sayidi zeni mu NRM naye maama oba bano batiimu abo bano ab'ekibiina kya Nuupu b'okuvuma omuntu tebasooka kwetegereza olaba yayimba n'akayimba nti singa nze Museveni nandibadde nga nawe ku ntebe okitegeera ayina ebintu bye yayimbayimba nga Museveni kumpi yamumiitinganga buli luvannyuma lwa mwezi naye maama bo bajjaji bakuno bakitutte wala nnyo jesi alien skin olw'okulaba omuntu mbu kigambibwa mbu akulira abakuumi ba alien skin era y'omu mbu yakuuma Museveni bannange bye biri mu nkuwo. Pastor Bujingo yatabusagamba mwesonyiwa omwana mwesonyiwa alien skin mwetiimu Bobi Wine kasooke mubateereko ate namwe musobola okuba nga mumwerabirako bannange mitawaana myereere. Ekisinga okunuma yayimbanga mbu temukola mpalana kubanga gundi awagira kirala nawe wagira kirala ate yakulira empalana kubanga abantu bwe baba bavuma tayogera ayagala bakuvume paka nga weetuze bayimba naye bye bayimba si bye bakola yalukuba oluyimba oburute bubakola ki oburute bubaawula naye taata embwa ze nga zaawulidde nti oli ku ludda lwe zibogola ennaku musanvu ate nnyinizo tasobola baga nti musirike nnyinizo tamanyi zigamba nti mwe baddooga Bujingo tujja kumwetaaga oba empisa zaabwe baazijjawa naye nabo buli babwe buti nga tubanyumyako nti baaliwo nga bavuma bazikira mangu bazikirira ku sipiidi nnene kubanga bo bennyini beekyukiragana otendekanga embwangu omanyi nti zijja kukuluma mazima waliwo akafaananyi akatambula ku social media ng'oli aliisa akabologoma akato paka lwe kaamulya kasita oyola empologoma ejja kulya just a matter of time kemala okufuna ku maanyi olwekyo ono yalunda embwa ezivuma abantu nga beekwese mu byabufuzi bavuma tanyega kati naye kaba mutandikeko lunaku lujja kukya lumu nga kye yali ayagaliza abalala naye kimubaddeko yali agala beetugenda naye anoonya kwetuga bwe baba baakukedde ne bwoba olina ssente mmeka owulira nga zikaawa mazima nze mbeesobolera kuba nze ne bwovuma n'ozijja kuki mukama yansaasira najja mu kibuga nga ndi munaku katonda nanyamba nampa emikwano abanjagala mukube engalo tulabe n'akalulu n'engalo n'akalulu. Bobi Wine yayimbako akayimba singa nze Museveni. Bobi Wine n'akubirako Rebecca Kadaga akalulu owa NRM. Bobi Wine niyesimbawo ku bukulembeze ne tumwesiga biri byonna bye yakola ne tubijjawo ffe baani abanenya alien skin nga Bobi Wine yetu kimanyi nti nno yayimbako n'akayimba nga yeegomba Museveni yanoonyezako ne Rebecca Kadaga akalulu ffe baani abanenya alien skin nga tetulina na bujulizi nti yalidde naye ng'ate ekya Bobi kyalabibwako
tiyanonyako n'akalulu ng'anoonyezo wa NRM byonna twabireka ne tubyesonyiwa ne tumwesiga era tumukiririzamu ne tumwagala kitegeeza okuwalana alien skin birimu olukwe era bipange era waliwo abalidde bakuba alien skin eyo tuvuddeyo. Dr. Irudamani yayimbako akayimba Ameria wa NRM mwe bantu bebamu mwabalonda Dr. Irudamani kucha wa MP obema okota era ali mu nupu ngaffe byonna twabyerabira Dr. Irudamani be yanonyeza kuba wa NRM asigala wa NRM era ne byesije yatugambanga bannange mubaboolenga naffe twandibabodda kuba mwanonyezaako bali abantu akalulu ne Dr. Irudamani ne tumwesiga. Femani abanenya alien skin atayimbangako na kayimba ngo bakawana mukulembeze wa gwanga obanga kawana MP yenna eyayimba kakayimba ku stage nga buli wagenda akube nyimba za Bobi Wine kitegeeza luno lukwe bana abantu balina bye babala ate nga beisi bekwese mu nupu awo tuveewo fefe nyini ne tulonda Kazibwe Bashiri mbazira kuwa MP ne tusula Latifu Sebagala Kazibwe Bashiri mbaziro ne yagambanga basiri ababoda ne bamuteekamu obwesigwa ne bayiwamu amafuta gaabwe ne bavuga ne bamulonda. Kazibwe Bashiri mbazira teyamala wiiki ku ntebe ne bamuwa n'alya. Tumwerabidde tutunulidde alien skin nga we yalidde kyokka nga ne mu nupu mulimu ebituli bye tulaba era abantu tubiraba. Kazibwe Bashiri mbazira gwe balonda gwe tumanyinga MP gwe twateeka yatukiikirire tuyina ebitulume enguudo zifudde enguudo zikoze ki tuli kwa alien skin gwe tutalonda nako just ali ku bulamu bwali mu music nga ne mu music tetwamutwalayo awo tuvuddeyo. Jofule Lutaya Bobi Wine yennyini ye yamutuleetera ne tukijja ne Jofule Lutaya ne tumala obudde bwaffe musana ne gutwocha ne tugenda mu ballot papers ne tumulonda. Jofule Lutaya natudisappointinga tuli waneno tunenya alien skin nga we yalidde nga watazze ku kitabe kya nupu tuli kumukuba nupu tukyalina bitutawanya munda tusoke tugolola ago gonna mavunya agatulimu tudde ku alien skin kuba si mukulembeza talina kadi ya nupu tafugangako tamitingangako MP yenna tagendangako na mu parliament tukuba wachi nenga muwagizi ngaffe abantu basiba beryamu enkwe bonga temubogerako eyo tuvuddeyo. Abaana bangi bakwatibwa mu struggle nakati bakyaliyo kuva mabega abamu bali mu upper prison ababali Kampala remand abalala baliwa genda wanene mulago tetuyina ddagala abalwadde tebalina ddagala lye bamira bamala genda mu first pharmacy yabakulembeze mu kifo ky'ofuna amadagala eri munda bagabaguza buguza ebyo byonna ebizibu tubirina. Omuliro gwe tukuma mu alien skin atagenda tugasa ne waba agenze wa Bobi Wine ne waba agenze ku kitebe kya nupu alien skin wagenda ku kitebe kya nupu nga tufuna eddagala emulago alien skin wagenda ku kitebe kya nupu Kazibwe Bashiri ngazzayo sente ze yalya alien skin wagenda ku kitebe kya nupu Jofule Lutaya ng'olwo ayongeramu amaanyi mu ebyo bye yatusuubiza kuba yatudisappointinga n'atulyamu olukwe alien skin wagenda ku kitebe kya nupu ng'obukulembeze bukyuka bannayuganda mukozesa amagezi abaana ba nupu tweddeko tuyina bituluma bingi baganda baffe bali mu makomera abaana bafudde abaana babakubye amasasi mu kifo ky'okulwanirira bannammwe kati kinano kitulaze nti okuwagira nupu kigenda kutukanga tufune gye tudda tusiriko batuva mu byobufuzi mwefeeko mweka. Abaana bangi bali mu makomero omwana okuva mu kkomera weefaako weka omwana gwe basibye olwa Bobi Wine asobola okugenda ekamwoca n'ayambibwa mulekerawo okuteeka alien skin mu bya politics kuba ne mu nupu mulimu ebitateredde mutuule mweterezenga mu abanupu mukwate enkona kwaba bakulembeze abalya kuba bangi balya alien skin gwe mulika ali bibye muntu wa bulijjo talina kyagenda kyusiza ggwanga nye waba akyusizza ekinene nnyo tewali kyayinza nakola alien skin. Bobi Wine nekiramu muwe respect wabanga ali UK ali mu America kutunoonyeza buyambi ate mulekero mugerageranya n'aba music mwe nyini mwe muli mukuba Bobi Wine naye kyembuuza kino kimusuula wa kuba kalulu kasembedde kimusuula wa muve kwa alien skin. Alien